Buterevu oli ku mukutu gwa Point Media UG nyongera okwanirizaako lunaku lwa Monday ennaku z'omwezi 24 mwezi gwa 8 omwaka 2026. Weekend eno gitwakakuba emabega twagenze mu maaso okukola story ku nsonga eza muto wa munnamateeka Aaron Kiiza. Mu kaseera kano ali mu buwaŋŋanguse. Muto ono amanyikiddwako Anthony Kuchaba yafudde mu kiro ky'olunaku olwokuna wiiki eyo gye twakakuba emabega. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG ensonga zino twasobodde okuzitunulamu era ne tufuna bwino okuva eri abo abagenze mu maaso okwogera ku Anthony Kuchaba era ne bategeezaako ebimu mu maaso awo bye ngenda okuddiramu. Wabula mu kiseera kye kimu gwawuliriza ku mukutu nagenze mu maaso okutegeezaako ku nsonga ey'okubeerawo n'okweraliikirira naddala ku nsonga y'okufa okwabo ababeera balina akakwate ku by'obufuzi oba nga baliraanye abalina akakwate ku by'obufuzi. Anthony Kuchaba muto wa munnamateeka Aaron Kiiza we yaviiridde mu bulamu bw'ensi eno nga mukulu we Aaron Kiiza mu ggwanga erya Uganda taliimu era ng'ali mu buwaŋŋanguse nga High Court yali emutaddeko ekibaluwa kibakuntumye olw'okuvaayo okumenyaamenya awamu n'okukuba ttooki mu musajja ali mu kulumiriza Dr. Kiiza Besigye amanyikiddwako nga Andrew Orlando Wilson. Ono yasobodde okutuuka mu ggwanga erya Kenya era nga neyo buli kati eyo gy'ali. Okusinziira ku alipoota kitegeezebwa nti yasobodde na kufuna mukisa kusobola kuziika muto we. Kakati okweraliikirira we kwabadde oba ebiseera byonna we kubeera ku nsonga ez'ebyobufuzi na baani abagenda mu maaso okufiirwa obulamu bwabwe oba ddala babeera bafudde natural causes okufa kw'oyinza okuyita okwa bulijjo oba babeera battiddwa. Ekibuuzo kino twakibuuza mu katambi ke twakuba amabega. Kakati nno enkya y'olunaku olwaleero tukedde kufuna alipoota okuva mu mukutu ogwa The Observer nga bagenda mu maaso okutegeeza nti bakakensa abeekebejjezza omubiri oba omulambo gwa Anthony Kuchaba baatidde nti yayinza okuba nga yattidda butwa. Era omutwe gugamba nti poison cited in journalist Kuchaba's death. Butwa bwandibanga bwalabiddwako mu kufa kwa munnamawulire Kuchaba. Gwawuliriza ku mukutu alipoota eno tugenda kugiyita mu buli kimu kyonna kyonna obeere ng'osobola okukitegeera bulungi nnyo era ensonga obeere ng'ogenda mu maaso okuzitegeera. Kakati okusinziira ku mukutu ogwa Aaron Kiiza, Kuchaba yaziikiddwa olunaku olw'ejjo zaabadde ennaku z'omwezi nga 23 ku lunaku olwa Sande. Era Aaron Kiiza yapostinze ng'agamba nti we are greatly pained because we learned a lot from him. He has been hardworking and very fast in his work. He is now gone, but we have to channel support to his family. Baneno be babaddewo mu kuziika nga bagenda mu maaso okwogera. Friends also remembered Kuchaba as an advocate for fellow staff members, saying he often stood up for colleagues and supported them when they faced challenges. Ntungamo District Mourners Communication Officer Anthony Kuchaba. Ebyo bakozi banne bwe bagenze mu maaso okumwogerako. Obubaka mukulu we Aaron Kiiza bwe yasobodde okuba ng'ateekayo ku mukutu gwe ogwa X. Wabula ate kaakati waliwo okutya nti ensonga zino mu ngeri emu oba endala zandibanga zirimu obutwa kubanga mu kusooka kyasoose ne kyogerwako nti heart attack yandibanga ye yamusse era nga bakyagenda mu maaso okukola okunoonyereza. Wabula ate kaakati abakenkufu abagenze mu maaso okukola ekiyitibwa postmortem bagenze mu maaso okutegeeza poliisi nti yeetaaga okukola okunoonyereza okulala, yeetaaga okwongera okwekebejja mu nsonga y'okufa kwa Anthony Kuchaba yandibanga yattiddwa buttibwa so si okuba nga omubiri gwe gwavuddeko okufa kwe oba omutima gwe okufuna obulumbaganyi. Wali ku Point Media UG ensonga zonna tugenda kwongera okuzitegeera bulungi nnyo. Wabula okusookera ddala njagala okwongera okujjukiza musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibrahim nga gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya oba ezikuteteeganya mutuukire ku nnamba erina 0764 637 734. Olwo nno ojja kuba omutuukiridde ensonga zo zibeere nga zikolebwako bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati nga tugenze butereevu mu alipoota ey'ab'omukutu ogwa The Observer nga bagenda mu maaso okugezaako okunnyonnyola ensonga eno ey'okufa kwa Anthony Kuchaba. Gwawuliriza ku Point Media UG alipoota eno ya lunaku lwa leero lwennyini egamba nti investigators have been advised to conduct further tests
on samples taken from the body of journalist Anthony Kushaba after a post-mortem raised suspicion that he could have been poisoned. Kakati okutegeera butya na lwaki wayinza okuba waliwo okubuusabuusa kuno ogenda kuba otegeera biki ebyaliwo ku lunaku olwokuna mu maaso awo. Wabula nga mu kaseera kano abanoonyereza bagenze mu maaso okuwabula nga bagamba nti weetaaga okubeerawo test ezikolebwa endala okusobola okwongera okwekebejja okusinziira ku samples ezaggiddwa ku mubiri gwa munnamawulire Anthony Kushaba oluvannyuma lwa postmortem eyamukoleddwako okuleetawo okubuusabuusa awamu n'okusuubiriza nti ayinza okuba yaweereddwa obutwa. Dr. Dorcas Buregeya, who led the team that conducted the postmortem, said the examination also found signs consistent with a possible heart attack, although the exact cause of death remains unclear pending further tests. Mu kusooka we twakolera story eri newankubadde waliwooko obubuuza nti mu kaseera Anthony Kushaba waafiiridde nga mukulu we Aaron Kiza yaakajja okudduka mu Uganda okugenda mu buwaŋŋanguse, wayinza okuba nga waliwo ekyabaddewo ne byonna byabadde mu kuteebereza. Naye ate mu kaseera kano n'abasawo bennyini nnyini baataddewo akabuuza, era amanyikiddwako nga Dr. Dorcas Buregeya eyakulembeddemu ttiimu eyakoze postmortem yagambye nti ebyavudde mu kunoonyereza baasanzeewo engeri ey'okuba nti nno ayinza okuba yafudde heart attack newankubadde ekyamusse ekyaddala mu kaseera kano tekinnaba kumanyikibwa bulungi, era balindirira okwongera okukola okwekenneenya okulala okusinziira ku samples ze baasobodde okumuggyako. Nga tugenze mu maaso n'alipoota egamba okusinziira ku Dr. Dorcas byayogedde ng'agamba nti we found one part of the heart without blood. From the way they described his posture on the bed when they found him, in simple English, we can say he had a heart attack. But we shall do more tests on the samples we collected. Agamba nti okusinziira ku ki kye baazudde baakitegeddeko nti mu kitundutundu ky'omutima ogumu temwabaddemu musaayi, ekitegeeza nti omusaayi tegwatambuddeyo bulungi kugendayo. Naye ate agamba nti okusinziira ku butya bwe baamusanze nga agudde ku buliri bwe, mu luzungu olwangu osobola okugamba nti yabadde ne heart attack, naye ate beetaaga okusooka okufuna tests endala okusinziira ku ki kaakati kye bamanyiiko. She said the team also observed bleeding from Kushaba's nose and eyes, prompting them to consider the possibility of poisoning, and body samples have been handed over to the analytical laboratory for testing. Wabula nga bamaze okukizuula nti nno mu mutima sayidi emu yabadde tetuukamu musaayi, yategeezezza Dr. Dorcas nti ttiimu baasobodde n'okukiraba nti nno mu maaso awamu n'ennyindo eza Kushaba mwabadde muvaamu omusaayi, ekyabaleetedde okuteebereza nti kisoboka Kushaba ayinza okuba nga yaweereddwa butwa. Era body samples ze baamuggyeko baazitutteyo mu laboratory ate egenda okwongera okwekenneenya okukebera biki ebirala bye bayinza okuzuula. Kakati ekya heart attack, eky'omutima gw'okuba nga gwanafuye oba okuba nga gwadde tegukyasobola kupampinga musaayi bulungi, ekyo kyo tebakiggyaawo. Naye ate kiki ekyaviiriddeko omutima okuba nga gubeera mu mbeera eyo? Kubanga okusinza bye twasooka okufuna mu alipoota ku lunaku mu wiikendi gye twakakuba emabega, byatulaga nti nno we yaviira ku minywanyi gye yali ali bulungi nnyo, ng'obulamu oba olunaku lwali lumutambulidde bulungi. Naye ate enkeera n'atagenda ku mulimu, ekyabaviirako okuba nga bamunoonya. Bwe bamenya oluggi ne balyoka bamusanga ng'ali ku buliri bwe. Kakati dokita agamba nti engeri gye baamusanga ku buliri, engeri gye baakinnyonnyoddemu, kisoboka okuba nga yafuna heart attack.
naye ate kiki ekyaleeta heart attack eno kubanga bakirabye n'okukiraba nti nno yabadde n'omusaayi awamu n'amaaso, omusaayi mu maaso awamu n'ennyindo. Alipoota egamba nti Dr. Buregeya made the revelations during a special sitting of the Ntungamo District Council convened to pay tribute to Kushaba. Bino Dokita yabyogedde mu lutuulo olwabadde olw'enjawulo ng'ali mu Bantungamo District Council, olutuulo olwabadde lugendererwamu okujjukira wamu n'okukungubaga Anthony Kushaba. Kakati mu basawo bali mu kwogera ku bintu bibiri: heart attack, ekirwadde ekisobola okuva ku bintu bingi nnyo, stress, kukoowa, biki n'ebirala bingi nnyo. Wabula omulundi guno tebali mu kukyatributing oba tebali mu kukikwanaganya ku nsonga zitali suspicious. Kye bali mu kwogerako kireetawo okwekengera. Kye bali mu kwogerako nsonga ya butwa nti Anthony Kushaba ayinza okuba yattiddwa buttibwa okuva mu bulamu bw'ensi eno. Kakati mu alipoota gye twalaba ku mulundi guli, mu kiseera ekyo ensonga oba okufa kwa Anthony Kushaba baali tebakukwanaganya ku nsonga za mirimu gya mukulu we oba eyabadde mukulu we Aaron Kiiza, olw'ensonga nti mu kubeera munnamateeka Aaron Kiiza yeenyigira nnyo mu by'obufuzi, ate ng'ensangi zino okusingira ddala abadde mu nsonga za Dr. Kiiza Besigye. Dr. Kiiza Besigye gwe tulaba nti no gavumenti eremeddeko okulaba nti mu mbeera yonna yonna gy'alimu egenda mu maaso okumuwozesa kabe kasinge omusango gubeere nga gumusinga n'okumusinga. Kakati ye Aaron Kiiza y'omu ku abo bannamateeka ababadde nga bavaayo okuwakanya okuvumirira embeera eno yonna yonna weetambuzibwa ewa Dr. Kiiza Besigye. Ate nga Dr. Kiiza Besigye agenze mu maaso okuwakanya gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni okumala emyaka 25. Kakati nga mu kusooka kyategeezeddwako nti oba oli awo emirimu gya Aaron Kiiza tegirina we gikwataganira ku kufa kwa muganda we, n'ate mu kaseera kano nga ensonga ey'obutwa eyogeddwako, oba oli awo mu ngeri emu oba endala mu nsonga ezitannaba kutegeerekeka oba kuzuulwa mu kaseera kano, wayinza okuba waliwo akakwate. Wabula nga bo abasawo bagamba nti bagenda kwongera okukola tests endala, bagenda kwongera okwekenneenya okw'amaanyi okuzuula okuggyako ekya heart attack eno gye balaba okusinziira ku kye baategeddeko ensonga eri ey'obutwa, okusinziira nti nno mu nnyindo n'amaaso ebya Anthony Kushaba byabadde bivaamu omusaayi we baamusangidde ng'afudde. Ensonga y'obutwa eyo eggiramuwa. Ng'oli ku Point Media UG, ekyo ky'ekyokweraliikiriza ekiro. Kakati tugenda kuba tweyongerayo ku alipoota eno katono nnyo, wabula okusookera ddala katuveeko mu bulangu bwa bakama baffe ate we tukomawo ensonga twongere okuzitegeera. Gitwali tutyo naffe lwakyani twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula. Musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mu kyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukomyawo omwagalwawo. Akutwala ate n'akutwala ku luzzi olugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagala genda bweru, oyagala pasipooti, bakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi. Akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo, wamma ggwe buli kimu kiba taratibu. Gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG. Ensonga ze tuliko ze za Anthony Kushaba eyabadde muto wa munnamateeka wa Dr. Kiiza Besigye Aaron Kiiza, wabula nga wetwogera mu kaseera kano yamaze n'okuziikibwa oluvannyuma lw'okufiirwa obulamu bwe mu bbanga erisuubirwa okubeera mu kiro ky'olunaku olwokuna wiiki ewedde. Zabadde ennaku z'omwezi nga 2.
Anthony Kushaba yaziikiddwa olunaku olw'ejjenaku z'omwezi nga 23 lwabadde lunaku lwa Sande, naye ate enkya y'olunaku olwaleero alipoota okuva mu bamukutu ogwa The Observer bagamba nti ensonga za Anthony Kushaba ziyinza okuba zaabaddemuuko obutemu. Yabadde heart attack eno eya bulijjo. Alipoota etunnyonnyola ng'egamba nti Kushaba 38, a journalist and public servant, served as Ntungamo's district communications officer for 8 years. He was found dead in his rented home on Friday, hours after attending his auntie's burial in Nyabihoko the previous day. Anthony Kushaba yasangiddwa we yabadde ali mu kupangisa era ng'okumala emyaka 8 yabadde communications office oba goyinza okuyita omwogezi oba PR owa Ntungamo district wali eri ku kitebe kyabwe, wabula yasangiddwa nga mufu era nga baamuzuula ku lunaku olwokutaano. Naye ate kino kyaliwo ssaawa ntono nnyo nga yaakava mu kuziika eyali ssengaawe olunaku olwokuna. According to accounts presented to the district, Kushaba attended the burial on Thursday, later had dinner with colleagues and drove home at about 10 p.m. He was found dead in his house the following day. Okusinziira kw'abo abanyumya era ab'ensonga eno abagyogerako abagimanyiiko bagamba nti Kushaba yagenda mu kuziika ku lunaku olwokuna. Oluvannyuma nga bamaze okuvaayo mu kuziika mu kiro ky'olunaku olwo n'alya ekyeggulo ne banywanyi be. Oluvannyuma ku ssaawa nga 4 n'avuga emmotoka ye abeere nga addayo w'apangisa. Naye ate olunaku oluddako yasangibwa mufu. Kushaba was the younger brother of human rights lawyer and activist Aaron Kiza, who is currently in exile. At the council sitting, District Speaker Bernard Ahabwe Mupenda said it was important for the district to honor Kushaba, whom he described as a dedicated public servant who served the council diligently. The motion to pay tribute to Kushaba was moved by Viana Kachinoni, the woman councillor representing Itojo Sub-County and Nyamukana Town Council, and was unanimously supported by the council. Kachinoni described Kushaba as sociable and cooperative, saying he maintained good relations with councillors and other district officials. Okusinziira ku bantu ab'enjawulo aboogera ku Anthony Kushaba bagenda maaso okulaga nti teyabadde na buzibu. In fact, twakitegedde nako nti ebyobufuzi teyabibaddemu nnyo. Ebyobufuzi kyova olaba nti nno mu kusooka ensonga z'okufa kwe tebaazirileetinze ku mukulu we Aaron Kiza olw'ensonga nti ate ye ebyobufuzi abirimu nnyo. Fidelis Kiza, the district chief administrative officer, described Kushaba as a corruption-free civil servant who helped revive the district communication office after it had remained largely dormant for 13 years. Deputy Chief Administrative Officer Gerald Nwagaba described him as a bold and dependable officer who distinguished himself through his professional and administrative responsibilities. Nwagaba said Kushaba also played an important role in helping retired civil servants process and access their pension benefits in time. Kiza further credited Kushaba with contributing to efforts to strengthen the district's fight against corruption. He said Kushaba was part of a team established to address challenges affecting the district payroll, including
paying new payroll entrants, paying supplier numbers required to access government services. According to Kiza, Kushaba described also contributed to efforts to streamline systems through which residents benefited from the parish development model. Kushaba's father, Albani Mbabazi, described his son as hardworking and purposeful, saying he had made good use of his time and abilities to serve others and contribute to his community. From the journalism fraternity, journalist Perez Romanzi described Kushaba as a passionate media professional who mentored many journalists and remained committed to the industry. The widow, Namwandu Emily Kushaba, remembered him as a humble and loving husband who served as a mentor, counselor, caring partner to his family. Kushaba was buried on Sunday in his ancestral home in Rientobo, Rahi Town Council, Ntungamo District, leaving behind a widow and 3 sons. Kakati, eyo ya ripoota ey'ab'omukutu ogwa The Observer na biki abantu ab'enjawulo abadde bagenda mu maaso okumukungubagirawo n'okumujjukira bye baavuddeyo okuba nga boogera. Wabula nga tugenze ate kwa ripoota gye twalabako ku lunaku olwokutaano, gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG. Abamu ku abo abaavaayo okwogera ku ki kye baasanga mu nnyumba ya Kuchaba na butya bwe baamusanga, bineno bye baavaayo okwogera. Bagamba abakola naye nti baatandika okweraliikirira oluvannyuma lw'Okuchaba obutagenda ku makya nnyo ku mulimu ku lunaku olwokutaano, ate n'amasimu ge nga tebakyasobola kugafuna. Profesa Prosper Butubuura ng'ono abadde ng'akola ne Kuchaba yavaayo n'agamba nti we were together at a burial of his aunt in Nyabihoko on Thursday. We came together, had dinner, and he drove and went home at around 10 p.m. Agamba nti baali bonna ku kuziika anti we ku lunaku olwokuna, ne bavaayo bonna ne balya ekyeggulo n'avuga n'addayo ewuwe. He was always among the first to report to office, but at times he would travel to his home without telling anyone. We realized he was not in office and not coming in at about midday. He calls to his phone were not going through. We decided to look for him physically. Agamba nti Tushaba oba Kushaba rather, ebiseera ebisinga ye yateranga okusookawo ku ofiisi, newankubadde ebiseera ebimu yali amanyi okuddayo ewaabwe e Kabaale nga talina gw'agambye, naye ate baakizuula nti ku lunaku olwokutaano yali si wa kugenda ku ofiisi, era ne bakizuula nti zaali ziweze essaawa 6 lwe baakyetegerereza, n'okusinziira nti amasimu ge gaali tegayitamu, era olwo ne balyoka basalawo okuva ku masimu bagende bamunoonye mu buntu. Bagamba nti we baagenda wa we yali apangisa, yinginiya Butubuura awamu ne banne baasanga ennyumba ye nzigale, naye ate we baakonkona nga teri n'omu agenda mu maaso kwanikula. Era awo Butubuura agamba nti I called in the landlady and we decided to call the police. But before police came, I looked through the hind window and saw the shoes he was putting on that evening. The door was locked from inside and there were all signs he was inside. We baatuukawo ne basalawo okukubira landlady era ne basalawo bakubire ne poliisi, wabula yasobola okulingizaako mu ddinisa n'alaba ng'engatto Kushaba ze yali alimu ku kiro oba mu lweggulo oba ku lunaku olwokuna zaali ziri awo, ate nga n'oluggi lusibire munda, nga n'obubonero bwonna bulaga nti yali waali newankubadde baali bamukubira nga tayanikula. Oluvannyuma oluggi baalumenya ne basanga Kushaba nga mufu ku buliri bwe. Kakati
bw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, mikwano gye gigenda mu maaso okunyumya. Omu ku mikwano gye eyategeeza bannamawulire baleme kumwogera linnya ng'agamba nti oluvannyuma lw'okuvaayo mu kuziika, Kushaba yali musanyufu n'abanyumiza ebiboozi ebyali biwererako ddala, n'ageegenya n'okugeegenya embaga ya buli omu nga we baali batudde. Wabula ate kaakati postmortem okusinziira ku Dr. Dorcas agenda maaso okutegeeza nti baakizudde. Omutima gwe sayidi emu yali tetuukamu musaayi era nga bagamba nti heart attack. Wabula kaakati heart attack eno eri mu kwogerwako ku nsonga ate ez'obutwa, nga kigambibwa nti obutwa waliwo obusobozi okuba nga bwe bwavaako kalumanywera. Kakati wano sigenda kusukkawo ensonga za Anthony Kushaba eyabadde muto wa munnamateeka Aaron Kiiza bwe zityo bwe ziri mu kulabika mu kaseera kano. Wabula ekibuuzo kiri nti bw'aba nga yattiddwa oba nga yaweereddwa butwa oba nga yafudde butwa, ye yabwewadde oba waliwo abaamuteze obutwa? Kubanga kitegeezebwa nti yali ekyeggulo ne minywanyi gye bo bennyininyini be bagenda mu maaso okukittaanya, naye ate minywanyi gye bo mu kaseera kano balabika okuba nga bali bulungi, ate ye Anthony Kushaba obusobozi buli nti teyasukka kiro kya lunaku lwakuna. Genda mu comment section obeere ng'otubuulira ate ggwe ki ky'olowooza ku nsonga nga bwe zirabika okuba nga ziri mu kutambula. Sigenda kusukkawo. Omwoyo gw'omugenzi Omukama aguwummuze mirembe, mubeere bulungi era mweraba.